president wetereze obude tobulina njolo kusasira banamole bonna bakubiddwa emigo bante n'ensambagire nti munnange bulijjo tubategeeza lunye nti tudiringa na dictator nga Namawulire mugawandika vice versa ekirungi nti kati lwali mulozezzaako ate sibe lusoose omusajja gavumenti y'omumpe mugumuzanyisa oli muyeekera tabanga konti elected president nedda bino byonna byakigumaza ng'enteekuma mu kyoto omukulembeze nedda oli muyeekera ne banne bayeekera omuntu omuyeekera tateesa buli kimu akyokola nga bw'akyagala tateesa so nno byebyo so nno njala bategeeza nti mwangwe ntandike n'ekigula lugi then bwe ntandika n'ekigula lugi kuba mmanyi akanyomera kabanyomera nnyo mwenna abantu abali e Kampala n'abali mu diaspora ekisokera dda nja kusigala nga ngamba abantu nti bannaye mugule emmere enkalu mugiteeke waka nja kusigala nga mbagamba nti bannayuganda abali mu kibuga ennaku z'omu ziba zetuzigeno bagamba mwetegula ebibuga byonna ebiriwo mubalekere ekibuga ekyo ekyokulamba mukimanyi ekyokubiri bannanga batambula ekiro mulekera okutambula ekiro mubeereko okukewaka kubanga bano bakozesa advantage y'okujja ekiro ne babakwata nga mutambula ekiro lwakiri bakujje mu nju ate ntegeddeko nti n'abeero si wano abawagira omumpe beesetosira mutano w'akalekezi bebamu kubagolagana bekwerinda abavuga zidroni okujja okupikinga bantu baffe babatwala okubabonyabonya so LC1 mwetereze naye kino kiri simple nnyo omuntu akola effujjo nga mmanyi ku kyalo kabeere LC1 oyo mumujjanjabi akajanja kabiri nga chairman yawaddeyo omuntu ono omutegeera nawe weekuleko waya weekuleko ebikondo omulumbo mugambe anti guwa muwaddeyo njagala mwana wange wanjagala muganda wange so buli muntu waliyo saagala ogenti ate ki omuntu akolako effujjo naye mukoleko effujjo mukitegedde muli abasajja bali mu kwogera arrogant buli mwayogera nga bwayagala unayogera nga bwayagala so yembeera gye tulina ndowooza nja kutandika n'ekigula lugi ekyolwaleero ekigula lugi kyolwaleero tekigenda kuba nti kyawukana ku mbeera eguddewo olwaleero nazzi kuno abantu abamanyi ebyafaayo mu Uganda ekigula lugi kitandise baali baasirika nga tebaagala kuwa byafaayo wadde okubuulira bannayuganda kiki ekyaliwo mu myaka gy'ensanvu mu myaka gy'ekinaana nga batyo babuulira naye kati batandise okusumuluka obbabuulira ekituufu kyeki abantu bano baali bamanyi Yosefu tabasira omutano w'akalekezi ebikolwa bye naye nga batyo okujja mu public byogera naye kati bitandise okusumuluka bino byonna ebigenda mu maaso mu Uganda olwaleero byali bibaddewo lwakuba nti mumumira leero whatever is taking place in Uganda right now kidnapping, killing, the mass graves. It didn't start today. These things started long time back from 60s, 70s, 80s, 90s. So those who think that this thing has started today, you are misled. Bino bintu byatandika dda. Lwakuba nti mbadde temwagala bitegeera ngate mwagala biwula kati mbitegedde mukitegedde. So kino jero kibagamba nti okusinziira ku intelligence gyenfuna oba gye tukolaga gye tukuŋŋaanya mu Uganda right now ebintu byonna ebidde bibeerawo mu myaka gyonna mu myaka gy'enkaaga mu myaka gy'ensanvu mu myaka gy'ekinaana the same person abadde mu security abadde mu intelligence the same person kati yafuga eggwanga yali mu security ali mu intelligence ekyenjawulo ekiri ku mwaka guno nti abasinga obungi mubadde temwasoma byafaayo kubanga babagirawo political education ekyenjawulo ekiri ku mwaka guno nti Museveni yabama information TV bateekako bakazi beyambula mbozi zitakwatagana ne baddira buke ne bagibatirawo ng'ekintu eky'okubuzaabuza gataliiko nfuufu agamu nga masasuliro okuakitinga ebintu bibakola ebyo mukubaluza nti information ntuufu nobera kubokedde TV ng'olinda gataliiko nfuufu naye ng'ogenda okubuuza source y'amawulire ntuufu ng'amawulire masasule ogazanya ekyo Museveni kyayagala ne bakubulira nti radio station ogenda ofulumya amawulire bamala editinga omusajja yagezaako bawo information yali omu yekka yali omugenzi mulindwa muwonge ate Museveni bwe yamanya nti information ina gyeraga abantu okubagula amaaso n'abribinga mulindwa muwonge ne mukama we Peter Sematimba n'abakyankalanya kwe kubajja ku CBS FM n'atwala Sematimba n'amuwako obusente n'agenda n'akola Super FM oyo n'ayitaawo mulindwa muwonge ne yafa musajja mwavu mponga byoya nakati gyali tumuyimyako mu bifo so ndowooza njagala bajjukizamu katono mwenda bamanyi CBS nga yakatandika eri nga Sematimba ye managing director nga balina n'olupapula lw'amawulire bayitanga Njuba Times balina bapresenta abaali abakabi ne radio station CBS kati eriwo ne radio station eziri mu Uganda njagala otwale obuvunaanyizibwa otandika okukuba ebimyanso ng'obizi mabega kituta flashback ku ebimyanso ng'obizi mabega CBS nga yakatandika
Radio Uganda baita bogera ebintu ebyo kubanga kwaliko channel red channel ne blue channel. Blue channel kwe kwalinganga zino mawulire ebisanyusa byebira mu nnimi ezaffe ezawana ezile za Buganda Lusoga Lunyoro. Ne red channel kwalingako ennimi ziri okwaliko Oluzungu n'ennimi z'omu North gye twayitanga red channel. Kati njagala okubeba emyanso emabega obizeeyo myaka gy'ekinaana gy'ekyenda awo nga tuyingira 2000 awo myaka gy'ekinaana gy'ekyenda engeri amawulire gafulumangamu abakozi b'amawulire engeri gye bayisangamu nekiri basomanga obireete nakati weetegerezo lyokka otegeere bulungi kyo kye nkugamba nti Museveni yasooka n'aziba kye bayita information n'ateekawo ye gy'alina okwagala whereby nti badirectors ba TV ne radio stations bali coached information balina okufulumya ebeera edited omuntu agenda kola radio bako TV Museveni aba ateekeddwa okubanga mumanyi nga amayiri agenda okwogera the moment kasita okola ensobi n'oteeka ekintu Museveni ky'atayagala omulimu guba gukufudde. TV eyaliwo biseera ngo Bwakabaka bwa Buganda bwakaddawo mu 93 awo nga TV eriwo oba radio station eriwo ye CBS nga ye amawulire gafulumya nga bwina kukolaki bwina okugafulumya. Olwo mbajjukiza nti waliwo omusajja gwe bayitanga Mulindwa Muwonge. Mulindwa Muwonge batammanya yali munnamawulire naye nga ye tayagala kumanya ebigambo byogera nga bwe mbyogera. Kati Mulindwa Muwonge bwe yafuuka ennyo famous Museveni n'atandika otonaga nti basajja bagujja ku speeding nga security zange. Nagezaako nnyo okwagala okuinterfere ne programs za CBS FM kwe kwata Sematimba n'amugatta ne Mulindwa Muwonge n'abawa enguzi ne bava ku radio ne bagenda bakola eyaabwe eyo program y'eby'obufuzi mu Uganda neefa. Kati bano mulaba esaazi baba political analyst mu Uganda abaliwo kale tebasobola babulira history yali ogu Mulindwa Muwonge yasobola ng'obagamba information namwe ne mutegera kye yabagamba kati kale nti timwale temusobola kutegeera kubanga information ejja mu Uganda kyavula ba TV zibeerako program sinde zino Spark TV NBS mwani following any TV nayo kati yafuuka yabanyampi information gye bawanfu empapuledde zaayogeranga information entuufu walingawo munno walingawo shariati walingawo musizi aga amawulire gunnanze nagasomako nasoma ku shariati nasoma ku munno nasoma ku musizi waliwo n'empapula z'amawulire zaalinga waawo zonna ezo zaali nzibu nnyo nga zikuba amawulire amazibu nnyo ng'olowooza lwaki amawulire ago tegasurviving up to now nga kati amawulire goyinza okola waliwo monitor New Vision mpozi ne Red Paper kana akasali mu Salandi Company Advocate bwebupapula busatu obuli mu Uganda zino observer bakera omukyala bamubba enkyale bamwocha olire bamenya ze kati nkubwe waliwo observer oyo bamutawanya from Monday up to Friday oda kubanga ate waona we stories entuufu ne bakwata ba editors ne bocha offices ne bamenya office ne bakola biki kubanga ba information entuufu kati amawulire muyina New Vision ne bukedde Red Paper yawandika bimansulo mumumanyi na kuwa stories ziri controversial kuba opposition leaders na kuteko yichuka kya mayini kati bobanga eggwanga eddamba empapula za amawulire eziwa amawulire ziri B monitor simu bala kuba monitor yafa monitor takyali oliwo weddala monitor yafiira ddala bachali sonyango bo baavaamu ne bagenda bakabushingo kuva bali empafu ne bakyuka ne badda mu Vision no atunange daga muntu yakapere ofuna opondo nga tebanda mupaaza kumujja mu opposition kumuteeka eno olwo amawulire gaali ganyuma nga basaba bakola debate za politics nga ziri machuwa naye kati sawa zino ofuna opondo ayogera Lusiranka ono Kabushenga ayogera Ludinka bora bano bonna abasajja bagana okulya enguzi abasajja bagana okulya enguzi nga Charles Onyango Obo yaddayo Kenya n'asirika politics wa Uganda n'ensonga zaga n'azesonyiwa kati bana bandamole mulya kusimba kwani abo abakyawagirayo serital mutano bakikola kubanga for survival buli singa tebasobola kubeera for survival bandi bati baliwo kubanga Museveni ayagala nnyo omuntu alina history amusirise bwe baganya asobola mutta bannamawulire bangi bafudde mbitundu mu Uganda muno mu ngeri tategereka olw'ensonga wama history kati abantu bamamanyi history mulina okutegeera ki ekitegeeza nti omuntu bw'oba akwadde history kyekitegeeza so bannamawulire olwo bakubiddwa emiggo oluvannyuma lw'ogenda ku kitebe kya headquarters za UN Human Rights Kollo ku Prince Charles Avenue bannaye mukama abagumye naye nga yikulijimu kyetubaga bulijjo ne mugiwandikako ebirungi ne mugisuutasuuta ekisooka Museveni dictator ekisooka former president dictator ekyokubiri ye kye yasoma ku divide and rule ngenda bawa history mutono nnyo olwaliro muwulireko ebintu bino mujja kubyegirawo amakulu mutegere bulungi olwaliro njagala muzzeeyo akatambi kamwemale kyetuta flashback bulijjo omumpembe yose tubasira mutano wakali kyatuga nti alina democracy mu Uganda mwali talimu whereby nti bwobanga omuntu yayinvitinze omuntu okujja ku office ze naddala nga ziri ku international level kiba kitegeeza omuntu oyo alina rights ku premises ze obutalumbirwako wadde omuntu omukubira ku premises kuki mu area mu perimeter ye oba kyetugamba ku plot ye yettaka wabaali kati
Ekinaawudde Amagye aba military okujja okuba abantu bakyagulanya emiggo n'ensambagira ddala bannamawulire kitegeeza ki? Ono dikiteta takyalina nsi gy'asobola kuwa kitiibwa olw'ensonga yakimanyi ali mu myaka gye egisembayo mu Uganda ajja bakola buli kimu ekisoboka. Kiri gye muli okusituka ne mwerwanako oba okusigala mu buyinike n'abasiba n'abakuba emiggo ppaka lw'anaabatta. Kubanga nze nabagambye buli muntu anaakaaba nga amaziga noddewo ne weebikka kiba kitegeeza n'omulala bagenda mukiba bamutwale bamutte tona kyogenda kukola. Musituke mwerwaneko mulyoke mukitegere nti power belongs to people. Amasannyalaze nkimanyi Museveni agaggyeko tayagala ku information gye tuwa n'engenda mu exposing olwaleero ngenze mu maaso. So kitegeeza UN ekitegedde olwaleero tu Museveni takyali muntu kiri kisolo. Walumbidde office eza UN ze tumanyi tuwogera n'ofuna obudamu n'akubira bannamawulire n'akuba abantu emiggo kitegeeza tetukyalinawo ki awo tewaliwo ssuubi. Ekyokubiri bulijjo tubagamba nti mu Uganda temuli ba refugees ezo ezimu ku office eziwa ba refugees obuyambi ne guidance. Kati bw'obanga asobola okulumba office ezo n'abakuba emiggo ba refugee mu Uganda bwe bali. Era COVID bwazze baali boogeddeko ku kigambo kyonna mu kampu z'aba refugee nti ba refugee beetaaga okufaako olw'ensonga nti COVID yazze kuba ba refugee babeera mu kitundu nga bangi nnyo. Zo zino ensonga za COVID-19 mu Uganda zibadde zikwata ku ba refugee kitegeeza Uganda tetulina ba refugee kampu no zali open abantu babaleka ne babatayaya ne babafunira endagamuntu ne passport za Uganda tetukyalina ba refugee. So UN namwe mwetereze mutegere nti omusajja gumudiringa ne mufere temuddamu kuteekayo wadde sede n'ezimu mu Uganda. One, as today the international community witnessed the brutality of Yosef Tibahabulwa, the son of Karekes, after His Excellency the elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu visited the headquarters of UN Human Rights in Kampala, Kolo, whereby Museveni ordered his military agents to invade their offices and Robert Kyagulanyi Ssentamu and all his followers, they were severely beaten by the forces, including the journalists and elected MPs. This symbolized that in Uganda there is no freedom of speech, there is no freedom of assembly. This UN Human Rights Office, I think it's among the offices worldwide which give help and guidelines to all refugees in Uganda. So if I may ask to all international communities, including UN headquarters in the USA, do you think that this man has been lying to you, that he's good at protecting and welcoming refugees in the East and Central Africa? You think that is right? No, it's wrong information. Because during the pandemic of COVID-19, all ministries and all security agencies, including Minister of Health, they didn't even mention about refugees in camps. How are they going to be helped during the pandemic? During the pandemic period, or they were left isolated because we don't have refugees in those camps. So UN and International Human Rights Committee, please don't even try to fund again Yosef Tabasula, the son of Karekes, any kind of money or any kind of food supply to refugees in Uganda, because we don't have refugees. If the man himself ordered his security agents to come and attack the UN head offices in Kampala, what about in the suburbs of Kampala, where there is no cameras, there is no journalists? So ask yourself what really takes place in Uganda during day and night. So we call upon all international organizations, please stop funding Yosef Tibahabulwa, the son of Karekes, because Uganda voted Robert Kyagulanyi Ssentamu, period. Please bear with that. So ngeze mass. Kati olwaleero njala bategeeza ekigulalo gikiwedde kati video etandise. Njala motagingira omumpembe Charles Peter Mayiga. Charles Peter Mayiga njala kugamba walinnya y'amagye wasanga etokota nga tomanyi kikiriko n'olinnya. Gwe n'olinnya bulinnya n'otambula. For the 4 consecutive days since Sunday, I've been informing you to stop all the programs you are managing on behalf of Yosef Tabasula, the son of Karekes, but you fail to understand. As we speak today, you met Yosef Tabasula, the son of Karekes, at 1 p.m. up to 4 p.m. Ugandan time. You discussed on several issues, but unfortunately, the moment reaching the office of the president in Nakasero, immediately reported me as a stumbling block in all projects which he had given to you in the Uganda region. So, Mister, I'm very sorry. Me, I'm not afraid of you and your boss Museveni, because I'm doing this on behalf of Uganda to save Ugandans. So, if you are there to distract, to demoralize Ugandans, including Uganda in Uganda, that mission should be dropped with immediate effect. You can't manage, because I will expose you on daily basis
including my favorite program, Bimulimbulange Mengo, every Sunday. I'll expose you. But today I wanted to inform you that even today, you met your boss, Museveni, in the State House in Nakasero at exactly 1 p.m. out to 4 p.m. The main issue which took you there was to report me that I'm a stumbling block in all projects which are given to you. Thank you very much for reporting me, because for me, I'm not afraid of you and your boss. You know that. I'm not afraid. As long as I save the lives of Ugandans, I don't care. Mayiga, wait lazy. Ngabwe nzizemu exposing ebbanga lino lyonna ne project gye bamuweredde mu 2008 omwami ono ekituufu kiri nti taswala. Waliwo obuvubuka bwakozesa mu Buganda Land Board obeera ku social media bumuwolereza buli post gye bateeka aba ne bagamba Mayiga mu nyampi. Waliwo akasaba bakayita basirikyaze akantu ako kampi kalinga ekisumuluzo kalinga ekkufulu. Kabera ku social media ono akasasula kubanga bali mu kubba ttaka lya Buganda. Kavuka kwa kata basirikyaze ndoza kasumulana ku sereza Mayiga. Kasumulana dozera ku Buganda Royal Institute era ndoza kasasulira sente. Kabira ku social media okumisleadinga abantu about Mayiga. Era abantu babuza Mayiga lwaki wafunye sente zokumisleadinga abana Uganda. Mayiga nakavuko weda kakanga kontali. So Bashiri Chazense kumanyi uli mubbi wattaka. Era mu bantu abagenda okukwatibwa gavumenti yakakyuka bwogenda kukwatibwa otubuli gye wasomera obusaveya n'okubba ettaka ly'Abaganda mu Buganda ne mukama wa Mayiga. So omwami oyo Mayiga yawoba obumbi 38 okutandika okugula abantu ba NUP bonna okutandika kuba councillors ba chairman of the parliament ne diru nagiye era njagala obbe bazanyo ba Uganda mwenna n'abakulembeze mwenna abaganye okutwala diru mbo balenyo baledala kulya mulanga gwangu kutakungula kubanga kino tulina okubeeramu ng'abantu bwabanga diru eno yayise kitegeeza omulanga gwatuuse ate njala mu sharing information eno diru bwe yayise yazizzaako ki ekimututta olwaliro. Omumpembo ono agenza okulaba nga diru njiye sente zimudibiride tena wagenda zitwala kwe kuddayo okwebuza ku mukama Yesu tawasira mutano wakale kibagenda okukola n'ensimbi zino abitaddemu engatto n'ayolekera ennyumba ey'obukulembeze n'asangayo mukama we former president Yoseti bahabula ku saa 7 meeting bagivudde mu saa 10 n'amutegeeza nti omukulu ono ayogera nammwe essaawa zino alemeseza project zonna eziri mu Buganda eza Yoseti bahabula utawandi wakalekezi nga nkubamu ebituli noziyo amafuta n'omunnyo n'ezikumako omuliro nezisirira nja kisigala nga nkikola kubanga ntasaba na Uganda gwala tasaba na Uganda yeekolera ebyo ojja kutegeera nti Uganda yakulema dda ate Uganda eri ku speed mu nsonga zabateeseza akamugambye nti ssebo ow'ekitiibwa president nti omuvubuka bampita muvubuka naye nze no Mayiga ndowooza boyina emyaka giringa nga 5 mu mmeka kubanze kati obe mu protocol ndi obera mukulu wange I don't care mu protocol obera mukulu wange kubanga oli myaka ogenda myaka nga oyingira myaka 5 plus 5 oyingira 5 plus bankaaga yo kati kitegeeza obera mukulu wange toli taata wange ne wandi bale taata nze tosobola kuunza sizali babadandala naawe tewandi tosobola oli mukulu wange kinjana kigamba. So Charles Peter Mayiga report gy'osoosezaawo ogambye nti omusajja alemeseza project za Museveni mwita Lumbuye Fred n'ayogera nammwe nenkyesiima nti webale nnyo okundipotinga kubanga siggwa asoose ndoza sitaani yabulayo okundipotinga wa Museveni kikindya project ey'okugula bamemba parliament ne bakansala eyafudde wera the good mwekubire ku mungalo. Project Mayiga gyawadde omukulembeze ku nsimbi zetasobola kuzzaayo kati amugambye kati ngenda ku concentratinga ku bakulu b'ebika okuba nti mbapiika omusimbi guno mbakubirize okuba nti bayingira mu bazzukulu bwabwe okubaga bagamba nti tebenyigira mu byobufuzi byonna ebyawula wepo n'okukunga Abaganda okutandika okwekalakaasa nga bekalakaasa olw'okuba Robert Kyagulanyi Ssentamu bamubbako obuwanguzi bwe n'ekirala kyatabolinza okuba nti essaawa zino agenda kutandika okudoteretinga ssente mu masomero agasangibwa mu Buganda okugaloozesa nti Obwakabaka buwadde ensimbi zino naye ng'era mu baluwa z'anabanga abawadde okuba nti abawadde obuyambi buno mugenda kubangamu okuba nti bakubira Museveni akadingiri mu masomero ago n'ebitundu ebirala byonna ebya Buganda. So project zino muzirinde either ajja kuyita ayinza okuyita mu youth councils nakyo nkitegeeremu ne bagenda kusigamu ssente mu Buganda era nakyagenda kitegeera mugenda kiyisigamu ssente mu nteekateeka z'abakulu b'ebika nakyagenda kiyitamu wepo n'okutandika okukola project eziri diversionary mu Buganda ekyo nakyagenda kikola kati mukulu bajja kuwaanawaana tukimanyi lunye nti Obwakabaka bwa Buganda buli yala nnyo tebulina adde ekikuba enswera. Obwakabaka bwa Buganda nga ne Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi w'okubiri atudde ku Namulondo musibe emikono giri gye gitawumera mu muwemba tana adde 10
sente ozijja ludda zino ogenda oteka mu project simanyi mwanyi simanyi kulanya simbaji tukimanyi tetulina adde n'ekikumi kati gwe zino sente ozijja ludda ate wandibadde wewummuzaako olw'ensonga bw'oba okimanyi nti mukamaawo yandibadde akutemera empende ez'okufuna ensimbi gwe kenyini wamusibisa mu makaage mwali tavaamu kati gwe sente ozijja ludda wa zotambuza zoza mansa so no mayiga wewummuzeeko nze okundoba tekina kyekinkwatako tekina tekindya in fact okwongera ku exposing so meeting webadde nja kwongera okufuna details biki byagenda okukola mu Buganda ne sente tunaye nga kiri kyaba MP ba councillors njalo beba zanyo mubadde successful kyafudde era kye kimututte okureportinga nti omukulu ngomogera naye ekintu ekyo yakisanyizaawo ne kifa so njala kubaza mwenna abakigendereddeko mubalire ddala ndowooza njagala genda mu maaso kati ensonga kinjalo bategeeza olwaleero abakulu abali myaka 7 ku 8 mubeebuuzeeko nnyo ku nsonga ezikwatagana okumanya Museveni yaani n'ebikolwa bye bya sitaani byazaakola ebbanga lyonna. Museveni ye muntu asobola okusibako okutu kw'embuzi engo nejja n'ekulya naye nga gw'oli muntu n'akufuula embuzi. Mu kino kitegeeza ki? Abantu bangi muzze mufuulingibwa mu bintu by'ekisiru nga mujjibwa ku mulamwa ne babateeka ku bintu ebirala kye tuyita diversion. Njala batwala mu kkoeka nakoze posti ekino ne mbagamba lwaki omusajja amanyikiddwa nga Jamiru mukulu ali mu kkomera eruzire essaawa zino yali akulira ekibinja kya ADF kitegeeza bayeekera. ADF tekozesa mizingoonyo, ADF tekozesa masefulya, ADF tekozesa fooko okulwanyisa gavumenti y'omumpembero tabasiro mutano wakale ekizinedda. ADF bayeekera abayine mundu abadde nga batta abantu naye nga abayeekera bano Museveni kennyini yabeetonderawo ng'ayita mu kiwayi ekimu ekyabasiraamu kyeyateekamu abantu bokubabega bakole ebintu bino. Kati bwe tubanga olwaleero njagala mumpulirize bulungi mutegere Museveni yaani mugomuzanyirako. Era buli kintu kyonna kitupanga social media mu kitwale nti kituufu saagala mudawutinge okusinziira ku information gye tulina. Bwabanga label leader alwanyisiza Museveni almost for 15 years or 20 years nga wa ADF Allied Democratic Forces abadde bategomya abantu e Kasese, Congo, Uganda ne Central African Republic nga ADF ekulwa Jamiru mukulu bamukwata omujje Tanzania bamuyingiza paka mu Uganda n'abanga ali mu kooti y'abantu ba bulijjo civilian court gye bamutryingira n'okwata Eddie Motwe Nubianili Dani Magic bonna badwa ba map media n'abantu bafewo na Uganda bali makomera abali abanupi basange babakwata ku kizinga esese n'abaleta mu kooti masho okubavunaana mbolo kuba basanga n'amasasi limu 234 amasasi ago bali myo gafuna era ne gabali mino bafuna nti bizibiti bagasanga ano wali na wali kati odiro otyo musajja lebolida no mu tryingira mu civilian court no dira ate ba civilian no ba tryingira mu masho court ey'Amagye. Kitegeeza bana abasajja bo asobola okukola ekintu kyonna ekitasoboka kukola. Era Museveni anzira okubisimira gani sobola okuyita Katonda najja ku nsi essaawa zino asobola okikola n'akigamba n'okikkiriza kubanga yakisobola. Tunuulira civilian omuntu te masho court talina wadde ekinusu kiwanadde kotanadde essasi tadde ekyambalo ky'Amagye tamanyi wadde Oluswayiri nga n'abamu bakozesa simu ndoza zizali amasimu abamu basajja batu kwolo bali batambulire nga temu andawe yemu jini yemu nga tebana ne kyabadde ku macha n'omukwata nti muyeekera n'omutwala mu kooti esooka eya civilian ne muvunaana okuba nti babadde mu kitundu gye bakatakizibwa kubeera ne bavunaana emisango kooti n'esalawo bate mukubato baleta mu kooti bafunye bailo ate gwe kenyini okozesa milita n'ekwata basi emu n'egivuga nga ejolekeza Kampala agamateeka no batuusa kubanga nkimanyi kooti y'abasivile beetadde omuntu ogenda okukwata omuntu oba olina okubanga olina kooti order endala ekwata omuntu oyo mwavuga buvuzi basi nga mujija Masaka nga mujolekeza Kampala baana mwabatuusiza makiri mu balakisi nga mbateekano kati gye bali bavunaana emisango kati anigo musiriwaza bwabanga Jamiru mukulu omuyeekera eyayina emmundu ali mu civilian court Eddie Mutwe ne banne ba civilian abatamanyira Luswayiri tamanyira de mundu bagikuba wadde bagisesaamu wadde okwogera ekintu kyonna ekyema ky'abasirikale bali mu military bali mu kooti masho y'Amagye nga n'abavunaana emisango guti n'owulira erinnya guti nga bw'atunula
bamulinyisa buli saa kubanga bamanyi nti mumpembe mugezi, bamanyi nti mumpembe ali awo oba kagologosi bazinisa kazinise, gina n'omutunulira nga bw'ayogera ebintu tebikwatagana, naye nga musajja mukulu ali mu kkooti awozesa emisango egitakwatagana n'agamba Uganda erimu ebintu ebinyiiza. Kajjala kubuuza mukulu Museveni, ekigambo treason kyafuuka kugula nnyanja mu katale tekikyalina value oba whereby baliratives bamu bonna abanyarwanda abazze bakola atrocities mu Uganda tebasibibwa, naye abantu ba indigenous Ugandans abali mu Uganda abakoze emisango gy'okubba enkoko n'okulwanira eggwanga lye basiba treason. So what's the difference between treason case, which treason case gye tumanyi nti related okuba n'ebintu ebikwasaganya nga eby'amagye ebyokulwanyisa okusanga nabyo obanga wenyigidde mu kikolwa kyonna ekimenya amateeka naddala nga kyefaananyiza ku kintu ekimu abajaasi, ekyo tuyita omuntu omukwata n'aba civilian n'omuntu omuvunaanyizibwa mu court martial. N'emisango gino egya bulijjo egy'okubba enkoko omuntu n'omuvunaana treason case. Treason tukimanyi nti omuntu n'aba alidde mu nsi y'olukwe, waliwo emitendera gye baga nti gundi yalidde mu nsi y'olukwe ng'akola omusango gundi. Omuntu okulwanira eggwanga lye naddala nga tuli mu campaign ogusi musango. Omuntu okulwanira eggwanga lye ng'ayogedde ogusi musango. Omuntu okulwanira eggwanga lye mu Namawulire ogusi musango era tekumutwalisa mu court martial. Lwaki bannamawulire bali mu court martial? Lwaki abawagizi ba Kyagulanyi bali mu court martial? Nga Kanyamunyo mutabani wa mukazi wo oba namba mmeka Wini Byanyima guwawo omuli mu UN yakuba omuvubuka amasasi ku supermarket mu Kampala n'amutirawo ng'akozesa pistol. Temwamutwala mu court martial, still mwamutwala mu civil court. Ne muvunaana emyezi gye mwamuvunaana oluvannyuma Wini Byanyima yekinyira mukazi wo najja n'amuyimirira. Kati omusajja yaddayo obadde yaddayo ne kuba batuga mulungi yaddayo ne bulungi ali mu kulya butaala. Kyokka bano abaana atalina de kisonkole ky'essasi atalina buli bali mu court martial bavunaana. Ani gwe musiriwaza? Kanyamunyo olw'okuba nti kazini wa mukazi wo Wini Byanyima yakuba omusajja amasasi omulugwana n'amutta. Yali wabwe batambula alya butaala naye ng'alina pistol nga tukimanyi nti bakusanga n'essasi bakusanga n'emmundu ebeera court martial case teri kubuuza. Kati gwe kennyini lwaki mutuvunaana? Lwaki muvunaana abantu baffe? Ndowooza njagala mutegeera abantu bano buli kimu Museveni ekintu kyakola tumu exposinga to the fullest tugende okureactinga within few days coming nga tumaze okumanya kye tugenda okulwana tukimanyi. One is good at camouflaging. Secondly, Museveni is good at dividing. Thirdly, Museveni is a good liar. Fourthly, Museveni is not a Ugandan. He doesn't care anybody. He doesn't care about Ugandans. He just care about his family. Na buli kimu ekidda kumutegedde ensonga ezo. Bw'aba alumbye Human Rights Commission, UN Human Rights Commission, kitegeeza tukyalina option. Tusigaliza kintu eki kwerwanako. Mukitegedde bulungi. Bw'abanga olwali akikoze kati kitegeeza akoze buli kimu ekisemba yakimazeewo. Ye kasitafu n'abaminisita bana batoletole bajja ku radio ne boogera ku TV ne boogera kiba kiwedde. Kati ekyo nosigenda kiruwako mu kitegede nti tuli mu ligimu etamanyi mateeka. 1 tebamanyi mateeka. 2 bo kenyini tebeeteegera. 3 bakamafraging. 4 mwene muleza temwene opposition tebaliiwo kumba bonna babbi bakola ekintu kyekimu. Kati nno ngenze ku nsonga endala. Mwalabye omwami oyo ng'awa speech ng'awoza simanyi kitalo nnyo eky'omugenzi January omu era Amini yamutta era mbu yakola kyamaanyi nnyo okuba nti akola resistance mu ddiini. But njagala babulira kibino saagala mwewuunye mumpulirize bulungi nnyo. Bagamba byafaayo biddiringana ate byafaayo bizibu nnyo. Mubadde mukimanyi nti eyaluka olukwe olwatisa January omu ye Museveni. Era Museveni akimanyi baani abatta January omu. Era nga Amini tatolanko biragiro bitta January omu. Mubadde mukimanyi. Sharing a video. Mumutaginge Museveni akimanyi. Richard Kano Kiza Besigye amanyi ani yatta January omu era baani abakola ekintu kino. Mugisha muntu bamanyi baani abali mu lukolwa watta January omu. Henno tumukunde bamanyi. Janet Kataha Museveni bamanyi. Amama Mbabazi bamanyi. Samu Kutesa bamanyi.
ba eri tumwine bakayindo tafire bonna bamanyi buli yali mu fererimu amanyi who planted those guns mu compound y'omugenzi General Lumu. So don't let anyone to fool you. It was Museveni and his Florimo agents who planted those guns in late General Lumu's compound. Because Museveni, during all the past regimes, he had been working as a spy. So let nobody fool you. Late Idi Amin Dada didn't order the assassination of General Lumu. It was Museveni's plan and blackmail to tarnish General's name, which led to the state research agents to arrest and assassinate General Lumu without the notification of their boss Idi Amin Dada. Even the certain meeting, Amin asked those people who gave you the orders and who was behind this of assassinating General Lumu. Mubuuze abaana ba Amin abatamanyikiddwa naye nga gye bali mu cover bakimanyi kitaabwe teyatta General Lumu. Mukimanye nti General Lumu Museveni yakola Museveni yali mu state research ngera besinga Kenya myaka egyo nga balina ba agents abali mu government muno abali bakola ebintu ebyo. Museveni mukimanyi bulungi nnyo nti ebintu bino abadde abikole yabagamba nti nze nalwanyisa Amin okuva yajja mu buyinza kubanga akimanyi. Museveni kennyini nga bakozesa foreign agents be baplanting emundu mu compound y'omugenzi Lumu Janani era ne bawa forest intelligence ne bajiwa basirikale ba Amini ne balumba bagenda okweranga emundu wezinga Museveni bebazi plantinzewo janno mutoli sukkawo. Kino Museveni akimanyi, Kayindo Tafira akimanyi, Janet akimanyi, Besigye akimanyi, Sam Kutesa akimanyi, Amama Babaza akimanyi, n'abavubuka bonna bali mu NRA abatandika na Museveni mu Fredimu bakimanyi bulungi nnyo. It's their plan. It's their plan which badze bazikola ebbanga nga bakola ebintu bino to tarnish Idi Amin's dada's name. Kati bw'omulaba nga ali awo yekubye emizimu simanyi kyali kitalo nnyo kubanga Museveni yali akola mu State Research Bureau nga besinga Nairobi. Naye nga first information between the late Chinyata and late Julius Mwalimu Nyerere of Tanzania. Ngaba agezaako kutanishinga erinnya lya Amin nga litanishinga Kenya ne Tanzania era kyovula nti abakuba Amin bava Tanzania ngolo akyusa information nagikyusa nga bw'ajagala nagiwa Nyerere n'amalo gikyusa nagiwa Chinyata n'amalo gikyusa nasindika State Research and ba agent ba Amin n'avaako obusungu obwayagalako obwanubako Tanzania bw'amala okulubata nenga eyo na information ne Dave banga tugamba omugenzi Amin Idi Amin Dada yeyina amagye agasinga obunene mu Africa n'amaanyi naye nga intelligence system yo organization ze zalina poor intelligence ate nga tebamala kola research bwe bawanga information tebamala nga kola research anatuwadde ebesinga kuki balumbanga bulumbi. Kati omugenzi Amin Dada bamufeedinga nga information nyingi nti Tanzania ne Kenya zili against your regime nenga ebintu bino binayefumba Museveni ayimiridde Nairobi wali yafumba n'awa Nyerere n'amana wa Chinyata ali n'amana the same person nasindikira Amin nasindikira intelligence ya Amin okumati balina poor network ne coordination ne bambikisinga akatogo mu bambikisinga ekibeero omuli ebyennyanja ensumaki enkolongo muwogo kasooli amayuni mukyere byonna ne n'amatoke bateeka muli kati musajja okumati yayina experience mu magye nenga mu intelligence yali nfu nga buli kyonna ekijja bagenda nakyo. Kati tebereza omuntu atudde mu Nairobi ng'ayina abakozi abakola mu government yo abalisivinga information nenga information amazo gisuplying ewa Nyerere ewa Nyerere newa omugenzi Chinyata naye ng'ate yo neekulaga nti bagenda kulumba nenga ate wanakugenda kati ate ogenda kukola ekintu bwe kityo kwetaasa. Kati njagala bagamba officially omusajja oyo omumpembe Museveni amanyi eyatta General Lumu kubanga the story says and the history says Amin didn't order the assassination of late Bishop General Lumu. Nga bw'akikola okugenda okuteeka amasasi mu nnyumba z'abaana ba Nuupu, nga bw'akikola okusikoba eri mutwe amasasi, nga bw'akikola okuwandiika abayeekera n'abafandinga mu East ne Central Africa, ni still bw'akyakikola tuli kumuyeekera. Ye musajja gomuzanyisa kati essaawa zino bino byonna bimanyi.
When power has been switched off countrywide, it's up to him. Let him switch. Bajajira katamala bisero bagajja ko yamanyi. So ekyo bwamala okutegeka enteekateeka kuba yamanya nti one yamanya Amin wa amaanyi nnyo mu magye naye nga Amin alakinga kye twayita intelligence yali agina n'engeri poor kati ye kyeyali zootingamu kwekola conflicts between Kenya and Tanzania mwalimu Julius Nyerere nga amuconfusinga n'aconfusinga ndi Kenyatta. Then olwokuba nti ye intelligence yali agimanya blackmail divide and rule n'agikola ng'ate Amin intelligence yali temale kwebuuza ku mukama wange ekola bukozi. So mudemu lefana byonna Amin yali mukwano nnyo gw'omugenzi Archbishop Jonani Lumo. Era n'enfa gye yafaamu yennyini gye battamu Jonani Lumo yali baali bamaze okuba amasasi bano basetinga accident nti yabadde accident. Nabina ebiseera byonna Museveni okuva lweva mu kina nabadde asetinga accident ezisse ba Francis Ayume ezisse baani bonna Bajemesu Wakapaburo baani bonna. The same story olukalala lwe lumu lutambuza ebintu bino. The same story legenda okujjawo Sebaggala mukami wano ebwa engogende bwayise wano ve makidokira boti. The same story akutega accident be bagenzi Sequoia accident ya mutta musoke mukuba ebifaananyi mubizze mabega. Omugenzi Sequoia mayafira mu Kabenji omugenzi Beya Birime yali mukambidde. The same story. Susan Namaganda Beya Birime story same story accident Museveni baze bateka accident zino era kyovula beyond the campaign trail Kyagulanyi na insistinga nnyo kuba temuddukira ku speed ya police na insistinga nnyo temukkiriza ba intruders kuyingira mu mugundi mu convoys mmwe olw'ensonga nga nkimanyi nasoma history wa Museveni mulungi nnyo mu kustaging accidents kati mbazizaayo katono. General mwagenda okubanya n'omusetting accident olwo bali bamaze okuba amasasi bali ba staging accident bagira bisange go bakoze yagudde mu accident. The fact is mbuuza abantu balina emyaka 7 kina bagenda bagamba Amin yabuuza abasirikale ani yabawadde ebiragiro ebitajjana n'omu bamugamba batugamba mu compound ye mulimu emmundu bani abatekamu emmundu bali baferirimo ani yakulya feririmo yose tebasoma ntano wakalekezi bemamwa intel. Amin ogenda okulumba Tanzania yali doctored information je Museveni yali akoze mabibanne okukyayisa Museveni mu East and Central Africa baakikola era mukyagala information kikati ngenze maaso. Museveni yomu omwaka gwa 1974 yomu yekola akavuyo akaleeta amawango gana abiri okuttibwa during the Amin regime era nga false intelligence ng'agiwa system ya Amin eyaviirako bannayuganda bangi omwali abalango n'abakyoli Amin okuba ku bobbatto babula mu Uganda olw'ensonga Museveni yafumbanga information ne intelligence n'agiwa state research n'abagamba nti abalango n'abakyoli baagala kuwamba gavumenti ya Amin kati ye ng'akimanyi nti Amin bano agenda batta bamalewo. Mu 1974 Amin kyeyakola abalango kyeyakola abakyoli nkoke kikola bazzukulu baayo mu myaka eyo abakimanyi mukimanyi nnyo era yabatta bangi nnyo naye Amin agenda okimanya nti akola nsobi already nga n'abantu be yeyita nti baali bava mu kitundu kyekimba maze omukyawa. Nkiddamu Amin agenda otegeera nti bamukozesezza ensobi nga even the northern region emaze omukyawa because yafuna poor intelligence or poor information. So whoever who's there who think that Museveni loves Uganda and loves Uganda, that's a big mistake. Museveni, he was behind all the plans of assassinating the late Archbishop Jonani Lumo. He did all his blackmail methods or tactics by planting guns in the compound of late Jonani Lumo, which led to the spy network, which at that time was called Straight Research, which invaded Jonani Lumo's compound and they kidnapped him. They took him immediately. They killed him. Even at the time when Idi Amin got the information that Archbishop was killed, he asked some of the officials that who ordered the assassination of Lumo. The officials informed him that we got information that Archbishop was in connection with labels to overthrow our government, and we found the guns in his premises. That's why we finished him. So Amin got disappointed, which at that time he wasn't able
to return the action, but he ended up being misled by his security agents, most especially the intelligence agents of his regime. The same thing which happened in 1974, whereby Museveni, during his Museveni, the currently or the former president of Uganda, misled the security agents of late Idi Amin Dada about the plans which the same Museveni, the former president of Uganda, he did the same trick of misleading or the late Amin Dada's regime, most the intelligence sector, that the Lango tribe and the Acholi tribe, they had a plan of overthrowing late Idi Amin Dada government, which left Amin annoyed, and Amin ordered all his security operative to start looking and kidnap the Balango and the Achoris all over the country. Some were murdered in the Acholi, Lango region, and the Acholi region, including in the Buganda region or the central region. All the serving officers and business personnel and individuals, they were killed during Amin's regime due to the false information which was organized and planned by Yosef Bahabura, the son of Karekes, who is the current or the former president of Uganda. So this incident in 1974, it wasn't just a mere decoy, but it was well planned by Museveni to tarnish the late Idi Amin Dada, and which led to the death of a number of people of the tribes of Langis and Achori. So whoever who's there thinking that Amin killed those people without a reason, Amin was misled.